Mwebale kwe kuumira kumukutu ogwa Ugandan lifestyle. Amanya nzi sigawa murishidi. Ambasaba muite ku 0705 9 mukaga kaga 852. Amufune eddagala erigenda okubajjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo. Abasajja nga kusaidia ekisenge oli munafunafu ayitako enamba. Eddagala lya abo ligenda kubeera nga likutuukako n'obabweru w'eggwanga. Katika kati yageze maso n'okubanga asimattuka okuyibwa ekyategerekeseeko nga asidi ayesumaiya Babirye. Omulongo Sumaiya Babirye onono mutuuze awo ematugga ku kyalo Kavunza mugombolola y'Egombe ndoza kiri mu munisipaali ye Nansana ya kiri mu munisipaali ye Nansana. Kati yagenda maso n'okubanga aganza omuvubuka amanyikiddwa nga ka Hassan Mubiru. Yagenda maso n'okubanga aganza omuvubuka amanyikiddwa nga Hassan Mubiru myaka 27. Banonono bagwa mukwano bayagalana neera nga omanyi munnange eby'omukwano wano muntandikwa omuntu asobola okwefuula ne yeeyisa mu ngeri eyeggonjebwa n'abikako ku buzeebwe. Ne bano we gwali bali mukwano nga bakeefuna wayitawo ekiseera kitono omusajja n'atandika okubanga akyusa munneeyisa ye. Nono otugamba omuntu okwekyusa munneeyisa ye eyali tayomba ng'ayomba, yali tavuma ng'avuma, ate era yali takuba atandika okukuba kubanga olinga omupiira. Kati ono ebikolwa ebyo byonna byatandika okweyoleka mu maaso g'Omulongo Babirye. N'asalawo n'agamba wanyo weewaawo kankwatemu ebyanguwa nsobole okubanga nziruka. Kati baneeno baali e Luweero era omuvubuka ono gye yavudde okutambula paka eno ematugga ng'anoonya omukyala Sumaiya Babirye. N'agamba kyaddaaki nyamala nkugweko nkukole ky'olifa teweerabidde. Mukazi wattu aba ali awo agenda okulengera ng'omwami atuuse. Hassan Mubiru bwe yatuuse yazze n'obukambwe bw'amaanyi nnyo. Yatuukidde mu kuyomba, mu kwekyanga, olwo nga yamanyi nti nnina byenkutte nga byokya biringa asidi. N'agamba olutuukako bwe ntatisiko nja kukuttira future. Nja kwokya feesi, ate wakwokya feesi sometimes amaaso gavaamu, oluusi amannyo agayinza okudda ku ngulu anti omumo guba guyidde. Kati ono abagamba lw'oyagaliza muka kitaawo lutta nnyoko. Kati bw'atyo yagezezaako okumuyiira ebintu ono naye mu kwerwanako byamukutte mu mugongo. Ate kabiyiwa oba kabireeta ye ne bimuyiikira mu feesi. Byamyokeza mu feesi yonna era nga omulaba mu kifaananyi najja. Kale waneeno omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano amanyiddwa nga Patrick Onyango yagambye nti bagenze okubanga bino ebintu bye yabadde aleese okuyiira muganzi we babijjako samples ne babitwala mu laboratory bamanyi kyabadde ki, kituufu yabadde asidi oba byabadde birala. Newankubadde omwami Hassan Mubiru yafunye obulabe oba obukosefu mu feesi, yafunye obuvuno obw'amaanyi nnyo wadde feesi yonna yawulubadde yayidde, tebasobodde kubanga bamusonyiwa. Baamukutte ne bamutwala amukomera asobole okubanga annyonnyola yeewozeeko. Onono mu kwewozaako yageze maaso n'okubanga yeetondera muganzi we Omulongo Sumaiya Babirye n'amusaba namwa munange ensonyiwa. Ekyankozesezza ebyo buba mukwano mungi gwe nnina gy'oli munange omukwano gwampitiriddeko ne ngamba kati nkole ki. Nenjagala nzije nkulage nti nkwagala nnyo gwe n'ogaana okumpuliriza kwe kusalawo nkole ekintu ekyabadde kifaananako w'ekiro. N'ekirungi tewayidde we nabadde njagalo gye. Nkusaba twagalane, nkusaba onsonyiwe tubeere ffenna. Kale bonna banna wakati mu kusaba ekisonyiwo abapoliisi baamugambye newankubadde osaba ekisonyiwo fa omusango kooti yeyina okusonyiwa
wabula sisoyo guno musango gwanagomola sibo yo asidi asano okutta omuntu singa abamukutte bulungi wano mu face omuntu kokumaka fana nyinga bakochezza nenga buliwo okwata boti mu face ovao na lususu ekibira kitegeeza ki omanyo obulumi obubeerawo waneno smile yategeezeza n'agamba nti nno bano abagenda maso n'okubanga beekyawa era yagamba nti omusajja namukyawa olw'enneeyisaye yali akola ebintu byesikkiriziganya nabyo neŋŋenda maso n'okubanga mukyawa bannange wano n'omwana omuto akiraba nti Sumaiya kyeyabadde ayogera akituufu kubanga omuntu agamba nti omusajja namukyawa olw'enneeyisaye ngera sirwa abadde amunoonya kumuyiira ebintu ebiringa asidi kitegeeza nti no mutuufu alina okubanga ali akola ate ebikolwa ebirala ebikyamu ebikolwa ebibi kyovula yamuleka kati ebimu ku bikola ebibi omwami ono bye yali akola kyekyo kwe kwagala okuyira omukyalo ono ebintu ebyefaananyirizaako asidi sina kindi nga yabadde asidi so kati omwami munnange simanyi naye ng'ateera oyo abeera hostile eri abantu bwabanga yagezezzaako okukola ekyo ne birema mwattu waliwo obusobozi okuba nti era ajja kunoonya engeri endala ekomawo akole obulabe ku mukyalo oyo anaagumazambiro nedda yasobola okuva eruweeru n'amulumba eno ematugga kitegeeza ne wanaddukawa era asani asobola omunoonyaayo n'amulumba n'amukolako ekikolwa ekyekko oba n'amukolako obulumbaganyi bonna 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 obubi asidi sijja ekintu ekisembayo okubeera ekibi kubanga munnange omuntu akuyira asidi osobola osigala ng'oli mulamu naye ate era asobola okujja n'amusala obulago n'amutta n'atamulekera mukisa gwonna kubeerawo ku nsi kale abantu bwe batyo gye bali adeza ekinsobera ku bantu bwe batyo ebiseera ebisinga bye babeera mu nsobi omusajja bamukwatira mu bwenzi omukazi n'amukwata n'omukazi omulala n'agamba waayi ebyange naawe bikomye ne weekanga ng'ate omusajja gwe bakwatidde mu bwenzi ate era yeekaza agamba nedda kibaddewo kaseera buseera nze oyo simwagala kino na kino ate ne waliwo n'abalala ng'omukwatira mu bwenzi gwe n'omusiriikirira n'omuvaako ne kisigala nga kimuluma ogenda olengera atandiseewo akajagalalo atandiseewo oluyombo atandise okubeera violent n'atandika okukukuba ng'akulanga ki akugamba tonjagala ekitegeeza bulijjo bulijjo njagalako sente bulijjo njagalako byange nyenda atya n'otankuba nyenda atya n'otayomba nyendi atya n'otanvuma kitegeeza byenkola tebikuluma mukazi gwe tonjagala so ng'ate oluusi kubeera kwesonyiwa kuba abakazi abamu beetunuulira n'agamba owaayi kati amaanyi gange gasobola olwana n'omusajja nedda era nja tandika okulwana ate bankubire bwereere owaayi kanterekere feesi yange abalimpasa mu maaso eyo lwaki nwana okunyononera feesi abatuufu abalijja okumpasa basange nga nakubwa dda kati abakazi abamu munnange kyovula bagenda maaso n'okuba nga beesonyiwa ebintu ng'ebyo naye munnange Hassan bw'atyo omuntu ayinza okugamba kyamugwanidde kubanga yadde akyagaliza munne naye nange sijja kugamba nti no kyamugwanidde naye era kibe kyakuyigirako eri abantu abalala nti singa tekyatuuseewo osanga abantu temwalitegedde kayino nabwekityo we kibeera omuntu bw'omwagaliza ekibi ate mudda kiyinza okutuuka ku ggwe onasobola okubanga mu butuufu yayiridde omukyalo oyo asidi n'amukwata ku kibegaabega naye nga weebuuze omuntu gw'osanga obukulu gwalaba obukulu gw'otaakula naye lwaki waaba asazeewo otambuza bulamu bwegenda mu maaso tutambuza naawe obubwo kubanga teyaliwo mu bubwo okuva ng'oli muto kati muleke mulemaganye okwagala kuba kutegeeragana bwemulekerawo otegeeragana kiregeeza nti waya zammwe zaawudde nammwe abantu mwawudde buli muntu akole kimugattako ate era buli muntu akole kimutwala mu maaso owulidde mwami Hassan nkimanyi ojja kuteebwa ssaawa yonna oba bakusalidde mu kibonerezo ki oba kibonerezo ki oteebwe oveeyo naye manya ekintu kimu nti omukazi abawuwo nga mukyakwatagana nga mukyayagalana
Neka samufu nobuta kanya na kule kulira. Oino mwule kaneye soti inga. Wabacha kwa gala na akomao. Na hata kwa kumuno onya. Kati uyo, fesi ya rugende demu. Munanga webu tulebi abadde saidi yeyo. Mzese gawa mwuri shidi.